olwaleero juweze emyaka wajinda ba 26 beddu kasoke denga radio ya Kabaka Kyabasa mujugumiza gwanga jowuliriza kati egenda kumpewo netandika okuweereza abantu b'omutanda ne banna Uganda anti bulijjo se mutego tegulwala mugongo nga kyebaagutuma tegunna kikwata. Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiima leediyo yeeno ensajja Kyabasa Sserubwatuka n'egenda ku mpewo nga 22 omwezi ogw'omukaaga 1996 n'etandika okuyugumya n'okufukamiza amayengo g'ebyempuliziganya. Omufumbo Sserwatika lwattaka n'atatungibwa mu kusiima okutandikawo leediyo Buganda yayagala etuuse butereevu eddoboozi ery'Obwakabaka bwe mu bantu be baalamula olw'embeera y'ebyempuliziganya eyali enziimeevu era enkalube ennyo mu biro ebyo ng'eri mu ngeri ya kkomekkome engeri genda ebubebbere. Okuva laadiyo Kyabasa mufefeta nsonga Ssaabalongolo yagiragira okutandika okuweereza Obuganda ne Uganda etuusizza ku bantu abaakalala nkoma amawulire amakenenule bulungi ne programu ensunsule ng'etambulira mu buufu obw'okulambika okwa nnyiniyo Ssemanda agamenye embazzi n'okuyunga. Sebunya bwa musoto obutasongwa amulunu era masomoji azze alambika ku ntambuze y'emirimu eja leediyo eno era namunsu agamba nti newankubadde nga leediyo ye yafunamuko okutaataaganyizibwa n'okugibwa ku mpewo naye tekigirobera kuddamu kusitula mutindo era ng'ekyo ekikoze ebbanga lyonna. CBS ekoze kinene nnyo okutuusa eddoboozi ery'Obwakabaka ery'Obuganda mu bantu baffe ngeba tusaako ebyo byonna ebiba biteeseddwa wano mu lukiiko, ngeba tusaako enteekateeka zaffe ez'okukulaakulanya Obuganda, ez'okwogera ku nteekateeka ez'ebyobuwangwa, eby'emisomo, eby'obulamu n'ebintu bingi nnyo. Era ekoze kinene nnyo ku nsonga za cabinet, nsonga z'olukiiko, nsonga za Kabaka Foundation n'ebitongole ebirala byonna bye tulina wano. Tubeebaza nnyo. Si ffe ffekka naye n'abantu abalala bonna abalina endowooza ng'eyaffe mu bitundu ebirala nabo nga bakkiriza mu kukulaakulanya abantu baabwe n'ebyobuwangwa nabo babadde naffe nga batuusa enteekateeka zaabwe ku CBS. Ebiseera ebyo tebibadde byangu. CBS ayise mu biseera ebizibu bingiko n'okusingira ddala CBS baagiggala, naye era abakozi ba CBS baali bagumu, baali b'amaanyi ekiseera ekyo ne bakiyitamu era ne bakomawo ne baddamu buto era ne kaakati bali ku ntikko. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga agamba nti laadiyo ya Kabaka eno Kyabasa ekoze kinene ddala okutumbula ebitone ne talanta ez'abantu bangi ssaako okuwa amawulire ag'ensonga. CBS Radio ye radio yasooka eyawa mu kukozesa olulimi olunnansi Oluganda, ate yasooka okuyitimusa abayimbi era abayimbi babamannya bonna nga betubalaba kati. Tuyinza okugamba nti entandikwa yaabwe eri ku CBS. Ekirala CBS ye yavumbula abantu abalina ebitone eby'okuweereza ku mpewo, kubanga abantu ku radio baaliko endala zonna nga bakolerako naye nga tekitwalira nnyo bantu biseera. Naye kati okukola ku radio mulimu gwennyini gulina obumanyirivu, guleeta ettutumu, eyo na ye CBS Radio. Naye ate ndowooza omulimu omukulu ddala bwe tuyinza okusimbako erinnyo, CBS emanyisiza abantu ebifa ku Bwakabaka. Tewaliwo radio wano eriko nsonga za nnono za buwangwa, tewali radio ewa mawulire ku Ssaabasajja Kabaka, tewali radio ewa mawulire kuffe Kabaka bayakwasa obuvunaanyizibwa oba mu bakulembeze ab'Obwakabaka nga CBS. N'olwekyo Obwakabaka bwe twagala budde ku ntikko, CBS ensonga eyo girinamu omukono munene nnyo. Katikkiro wa Buganda yaumula erangwa y'omu ku baali abasaale ddala mu kussa mu nkola ekiragiro ky'omutanda eky'okutandikawo leediyo ye eno ow'ekitiibwa Mulwanya Muli Ssemwogerere agamba nkimuwa essanyu nti n'okutuuka kaakano CBS etambulira ku mulamwa Kabaka kwe yagitandikirawo. Nneebaza nnyo abakulu abakulira leediyo eyo, nneebaza nnyo abakozi, abayiiya,
abatadimu ya makuru kukisobo zesa atina abakaru kujira angirako kukide yunira kubanga abantu wana bajisubiramu amakuru atina chikuru nyo kubanga sobo dokolo umulimo ukukutusa dogo ya Ssabasajja Kabaka ili abantu be atina ukulete dogo ya abantu wana ili abakulete kanda ili Ssabasajja kusubula ukukola kumisonga vase na fena tutambulira wamu nolo chituweza nyo radio ya fe radio CBS era tusaba mukama Katonda ajongera omukisa n'abakozi bonna tufeyo omwoyo abakwatagana n'abakulembeze baabwe ate nga bakwatagana n'abawagizi okulaba nti ebigendererwa ebyagitekesaawo byonna bituukirira tubayozaayoza nnyo mwenna aba CBS bajjajja fa abataka abakulu b'obusolya abakulembeze b'ebika by'Abaganda nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lw'abataka omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba bayozaayozezza nnyo Radio ya Kabaka Kyabassa era ne bajyebaza olw'okutumbula obuwangwa n'ennono wamu n'okuteekawo pulogulaamu ezisomesa abantu ku ngeri y'okwekulaakulanyaamu n'okukulaakulanyaamu ettaka lyabwe. Bakulu abagitwala era n'abakozi mwenna mwebale kututaka ku maapu kubanga Kyabassa yatandika okuba mu biseera bino ebyokuweereza bituweereza ku ndeere etu tekinologiya okuba nga ekifaananyi kya Buganda ekitunda era awo omukozi ennyo omulimu tubawulira mulimu mu bifo bya ku mwanjo kubanga tetaba na tekinologiya ku mulembe guno Obuganda buba tebulina we buli mu mpeereza eyo gye mukoze emirimu mingi mukoze emirimu ekyokuweereza obuwangwa bwaffe n'ennono mukoze mu mirimu egy'okukola okulaba nti enkulaakulana y'abantu eyongera okugenda mu maaso kibeebaza mukoze okuba nti namulondo mugirwanirira mugitaasa era mugikuuma tubeebaza olw'ekyo kubanga gwe mulimu gwaffe nga Obuganda kubanga namulondo weebeerawo tumanya nti naffe ebira bye tukola bijja kuba bulungi. Yes, enkulu wa Radio ya Kabaka eno Kyabassa mujugumiza gwanga omukungu Michael Kawoya Mwebe mu bubaka bw'obwenjawulo ku lunaku olw'olwaleero yeeyanzizza nnyo Ssabasajja Kabaka olw'okusiima n'atandikawo leediyo yeeno gy'agambye nti ekozesa abantu bangi ddala nga be bamu ku abo abaweebwa emirimu era ekoze ebintu bingi nnyo omuli n'okukyusa embeera z'abantu okukulaakulanya Obuganda n'ebirala ntoko. Lunaku nga luno tetuyinza kwerabira kwebaza mukama waffe Ssabasajja Kabaka olw'okwolesebwa okw'amaanyi bwe yafuna okwagoberera ekiragiro kye yawa gavumenti ye okutandikawo leediyo y'Obwakabaka bwa Buganda gye tukakasa nti ekoze ebintu bingi nnyo era ekyusiza embeera z'abantu ngeri ez'enjawulo ekulaakulanyiza Obuganda. Olw'obukulu bw'ensonga eyo twebaza nnyo Ssabasajja Kabaka olw'okwolesebwa okwo ate n'okuba nti agenze maaso okuwagira leediyo ye nga patron era tumwebaza nnyo olw'obukulembeze obulungi gye tuli ebbanga lino lyonna ery'emyaka 26. Twebaza nnyo n'abo abayamba mu kutambuza okwolesebwa kwa Ssabasajja Kabaka abaali kakiiko akatandikirawo ddala leediyo eno ne Katikkiro yaliwo mu biseera ebyo ekitiibwa Mulwanyammuli ne gavumenti ye yali akulembera wamu abasizi b'ensimbi ba shareholder abeerekereza akasente kaabwe akatono ne bagatta sente ku z'Obwakabaka bwa Buganda ne basobola okutandikawo leediyo eno. Tetulema kwebaza abakozi bonna abaatandikira ddala okuweereza mu leediyo eno wamu ne board oba obukiiko obufuzi obw'enjawulo obuzze bubaawo ne badirekita bonna abatambudde era abatembeesa leediyo eno. Twebaza nnyo baadivatayiza oba balangira ku leediyo eno aba buli kika ebirango bya bulijjo n'ebirango bya matalisi kubanga ensimbi ezo ze ziyambye nnyo okugenda ngaetukulaakulanya tuyamba okukulaakulanya leediyo eno. Omukungu Michael Kawoya Mwebe mu ngeri yemu ategeezezza nti mu myaka 26 CBS etuuse ku buwanguzi obw'enjawulo era erina ne pulogulaamu ezisukka mu 6 ezikwata ku bintu eby'enjawulo omuli ebyenjigiriza ebyenkulaakulana ebyobulamu ne pulogulaamu endala njolo. Lugendo lw'emyaka 26 CBS etuuse ku buwanguzi bungi nnyo era bwa mugundu omu ku buwanguzi bwe twenyumirizaamu Radio ya Ssabasajja Kabaka yatandika n'omukutu gumu naye kati bwe twogerera nyinza okugamba erina emikutu ena nga 88 twagattako emmanduso
chinana mwenda katonyeze biri ya bavubuka abo mwembo mte ate uko nifuga tako emikutu emito ijasoro kutusa ama yengo gare dieno mbitundu vya Buganda wona uko nifuga tako neredio mpya zimbibwa ya digito kale tuwe njimiliza anti redieno mumiaka abiri mwomu kage sote kutusa ama yengo gayo ukubuna mu Buganda wona atene bweru wa Uganda esonga yo kubiri je twenyumiririza mu radio eno yatandikane programs ntonotono niyo twogerera ina programs ezisukka mu nkaga nga zikwata ku miramwa ejenja uro nga zigenderera okwata ku buli muntu wa Kabaka jali ne kyakola ato kulabanga zimutusaako amawulire n'obubaka obusaanidde okusobola okukyusa embeera ye obw'okubaako byamanya esonga endala jitwe nyumiriza amu nyoko kuba nti CBS ekoze kinene nnyo okuzukusa n'okutumbula ebyobuwangwa n'ennono ebyobwakabaka bwa Buganda ebintu ebirala ebyetwe nyumiriza amu kuba nti radio ya Ssabasajja Kabaka ekoze kinene nnyo kutuusa eddoboozi lya eddoboozi n'enteekateeka za Kabaka ne government ye eri abantu be wano mu Buganda n'ebweru yenyini ntebe wa kabondo kabaka ba parliamenti abava mu Buganda erumba ka parliamenti owabutambala nga yomu kwabo abateseze nnyo ku radio eno neryo ke mututumula mu byobufuzi Muhammad Muwanga Kivumbi agambye nti emyaka 26 ja CBS aje nyumiriza nnyo nyine kitalo kubanga ngaba nabya ufuzi CBS bafudde abenja ulo mu nseno subulo jogera konga radio ya bantu ebaddewo nga eisamu dhoboji ili ama ntwana chaina mwogereji isobode okuwela ama ntwana nikirizibwa neva wai dhoboji na ukuulirwa isobode okuwela ensale mkuruwani gila ensonga za abantu ezibaluma nadala ave sanga ya magala wa ulirwe ya babali mbujinza CBS ilade makazade ya wanabi ya mfuzi bandi walenge mtu alide abali batamani kidwa abata uli wangako neba jayo neba kuwake mfufu neba fumedogo uzi urusi no kusawolo kuru ndegwa awasawolo kubanga nenso nga ze guanga ilazo ogerako na abali mbukule ndeze ga ulira awamu batu sene mbifeli kuru ngaze ndi chia paso wa Buganda kokasi abantu nga puga beba leader of opposition meda diluvega segona nambozi bachireke Elias Lukwagomeya neba nadini na boba tendereza nyo radio ya Ssabasajja Kabaka Kyabasa oluo kubayambako mulimu gw'okuliisa ekigambo kya Katonda mu ndiga zaabwe wamuno okukulaakulanya abantu Saba sumba we sazali ekelezi ya katolika kule erie Kampala. Kitaffe Paulo Semwogerere agambye CBS kolaganye nnyo ekelezi ya w'omukama mu kutwala enteekateeka enjawulo mu maaso. Basaba tujumbire okulirizanga Kyabasa radio ya free radio ya Ssabasajja ngubera mawulire agogerwako agatukulira kutukwatako mu ggwanga lya free n'okutujumbiza okubeera nga tukola emikolo egikulaakulanya ensi yaffe Kyabasa radio yagaziwa dda tulina bingi ebituyamba kuliko ne website ey'okutuyamba okuyita biki ebigenda mu maaso mu nsi mugijumbire tujumbire emikutu gino egy'enjawulo Ssabasajja Kabaka gyateerawo Wangala Ssabasajja Kabaka Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalu ategeezezza nti mu myaka 26 egya radio ya Kabaka Kyabasa ekoze kinene okutuusa ebigambo ebirungi ebizimba obulamu bw'abantu naddala mu by'omwoyo. Njanyo okuyozaayoza Ssabasajja n'okuyozaayoza abaweereza bonna bonna abakola omulimu ogw'ettendo ku CBS. Olw'okuweza emyaka gino nga baweereza bulungi. Naddala ku bigambo eby'okuzimba obulamu bw'abantu obw'omwoyo obw'enkulaakulana obw'obujjanjabi abantu okulaba nga balamu bulungi eby'obuyonjo okulwanyisa obubbi obuli bw'enguzi n'ebintu byonna leediyo bye tuyambyemu ate naffe tukoze bulungi ng'omuzindaalo
okwesebwa nga tuwuira enjiri okutuukira wala. Kale nsaba Mukama abawe omukisa ate era n'emyaka egisigadde gyonna gibeere gyamu. Basabidde mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Omusumba Pastor Joseph Serwadda nga yasumba kanisa ya Victory Christian Center mu Ndeeba ayozaayozezza naye radio eno okutuuka ku lunaku luno. Njagala okuyozaayoza Ssabasajja Kabaka, olukiiko lwe n'ekitongole ky'ebyempuliziganya n'amawulire mu Bwakabaka oba radio ey'obujjajja CBS FM weza emyaka 26. Nze nali sinnaba kufuuka mukulembeze wanzikiriza era nali sinnaba nayitirako ku CBS. Namala wakaseera nga mukyazi wa mu programu yakyazanga bannaddiini ab'enjawulo nga mulimu n'abasamize, kyatuyamba okutegeera abantu abo kye balowooza ne bye bakola. Njagala nnyo okwayozaayoza nti omulimu gwange gukoze bulungi. Baagaliza buwanguzi bwere, mbasabira banyweze emirimu okugera okuzimba Obuganda. Ssabasajja Awangale. Omwogezi w'ekibiina ky'NRM Manuel Dombo agamba nti radio ya Kabaka Kyabasa ebayambye nnyo mu kubangula abantu ba Uganda ku bintu eby'enjawulo. Kuyozaayoza CBS olw'okusajja kulaano era nga tubasiima kubanga bataddewo omusingi ogw'okuweereza, ogw'empuliziganya, ogw'okusanyusa naye okusinga ennyo okusomesa. Basomesezza Bannayuganda ku biki ebifa mu Buganda n'ebifa mu bitundu ebirala okusinziira mu buweereza nga bwe buli. Bino byonna bisobose olw'enfuga ennungi n'empeereza ennungi ebaddewo ku mulembe gwa NRM. Kyeva tubayozaayoza. Ate yakulira ebyobujjanjabi eby'olukale mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Daniel Kyabayinze agambye nti radio Kyabasa eyambye nnyo minisitule y'ebyobulamu okutumbula ebyobulamu mu Uganda n'okumanyisa abantu ku ngeri y'okwekuumamu endwadde. Ntwala omukisa guno okuyozaayoza radio yaffe Kyabasa okutuuka ku makula g'emyaka 26 ng'etuweereza. Tusiima nnyo ffe ng'ekitongole ky'ebyobulamu kubanga tugikozesa nnyo ng'omukutu ogw'okumanyisa n'okuyigiriza abantu ku bikwata ku byobulamu, okwetangira endwadde n'okulya endya ennungi n'okulwanyisa obulwadde oba obaluseewo. Baabamu ku basuubuzi abamaze ebbanga nga balanga ne radio ya Kabaka Kyabasa bagambye nti radio eno ebayambye nnyo okutumbula bizinensi zaabwe ne beeyanza nnyo omutanda yagitandikawo. Amanya nze David Birungi, ndi mukwanaganya wa Airtel Smartphone Network n'omuntu wa bulijjo. Njagala kusima Ssabasajja okuteerako olutindo luno oba CBS wakati wa abantu be abali mu Buganda naffe abaweerezaamu mu Buganda. Tusiima nnyo, siimira ddala seo n'obakama bange okusiimira nnyo abakozi ne management ya CBS wanga nti batambuza omulimu myaka 26 nga baweereza. Amanya gange nze Kito Twama Musa, managing director wa Reza Case, twebaza Ssabasajja olukutera olidio ya feno gitubadde nga tulangira kuko okusukka myaka 2 kasokedde etandikibwawo. Tutuusa obubaka obw'okuyuzaayuza abakozi ne Mukama waffe Ssabasajja Kabaka. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutusibako nana herbal mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo, senyesa nana herbal mouthwash. Oziza amannyo okulwala, okunyenyera n'okuvaamu olusayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supermarket zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukurumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS ngabili maduka gona. Dembe lyo okuteesa n'oyo gw'ovunaana oba okuvunaana yadde ng'omusango guli mu kkooti ejulirwamu nga munnamateeka Kasimu Ssekalema bw'annyonnyola. Singa oluyi olumuluwangula omusango mu kkooti enkulu wabula oludda olulala ne lutamatira na nsalawo ya kkooti eyo ne lumala lujulira mu kkooti ejulirwamu, enjuyi zombiriri zineeno za ddembe okubeera nga zikkaanya okubeera nga zituuka ku nzikiriziganya mu musango ogwajulirwa era singa ekyo kiba kikoleddwa kiba kitegeeza nti enjuyi zombi zirina okukkaanya ne ziteekayo notice mu kkooti eraga nti bajjeeyo okujulira okwo wakati mu kukkaanya era bamala okukola ekyo balina okubeera nga bateeka endagaano mu kkooti gye batuuseeko mu makati gaabwe nga
enkomekerero y'omusango ogubadde guli mu kujulirwamu mu kkooti ejulirwamu. Tutuuse mu munansi weyogerere, mwe tufunira abantu ab'enjawulo nga boogera ku nsonga ez'enjawulo. Ngolwalero radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nga gyowuliriza kati ng'ejaguza okweza emyaka 26 ku mayengo g'ebyempuliziganya mu kanyomero kaffe akamunnansi weyogerere, tukuleetedde ebyo abawuliriza baffe bye beenyumirizaamu mu leediyo eno era abayise ku kibanja kyaffe Facebook CBS FM muteeseza bwe muti. Dr. Ndiwalana Christine Munabukoma Nsimbi ogambye nti radio Kyabasa mwayiya nnyo CBS Pewosa mwatuwonye ennaku. Robina Sekiwungu ogambye nti nayogera kinnaale kaki bya mawulire, bya buwangwa, bya njigiriza, bya bulamu, bya bulimi, bya nfuna, bya mizannyo, bya kwesanyusa n'ebirala, CBS wabula tetutoma Awangale nnyo bene waffe. Mohamed Kalungu Kigongo gambye nti CBS nze gyempuliriza yokka ate terina wetatuuka mu ddoboozi eriwoomu okuzaama ate amawulire eba n'ageesigika gokka. Mase Richard zogambye nti okutondawo emirimu n'okuteekawo pulojekiti ezizimba abantu ba Buganda nga CBS Pewosa ne Sako mwebale nnyo. Mawanda Francis aka Muzeyi Petere Masaka ogambye nti nze nenyumiriza nnyo mu CBS okutuwanga amawulire agaffe embuga n'okutuleetera pulogulaamu ezikulaakulanya abantu era tuyambyeko nnyo ne mu kuzimba ekibuga kyaffe Masaka. Asifa Kayongo ogambye nti has been a great pleasure to have CBS all these years Awangale Ssabasajja Kabaka. Engineer Bashiru Kasajja ogambye nti when it comes to news, this is the radio station I tune in to. The news contains various things that someone needs, especially history, laws, culture, etc. And they are found in every news. I'm proud of that. Zalwango Kireyo oteeseza nti obukugu, obuyiiya, okunoonyereza, okukola obutaweera, obumanyirivu mu nkola y'emirimu, by'emu ku bikumidde CBS ku ntikko mwebale nnyo. Roger Segono ogambye nti enneenyumirizaamu kwe kututeerawo pulogulaamu ezongedde okutuuka enkula mu ebyo bye twali tubulamu okumanya okugeza ng'entanda ya Buganda, empooma y'Oluganda wamu n'ensulo. Semuddu Mike ogambye nti kyensinga okwenyumiriza mu leediyo eno kwe kututuusaako obubaka okuva mu Bwakabaka bwaffe ate era n'okutubangula mu by'obufuzi ebya wano ate ne ku mutendera gw'ensi yonna. Dr. Sam Kazibu ebintu obitukolera bulungi ayi nannyini nsi wanga. Beka Muganzo ogambye nti CBS Radio yakyusa empeereza ya radio za famma mu Uganda kubanga ezasangibwawo zaali zeefunyiridde kukuweereza mu lulimi Lungereza. Abasomi b'amawulire, Dr. Sam Kazibwe, mwebale nnyo byonna bye mutukolera tulibabbira akakajja ebbira. Getrude Lilian ye Masaka ku kyoto ogambye nti nze nneenyumiriza nnyo mu batusomera amawulire obulungi n'amaloboozi ag'eggono n'eggwoowo. Sekibala Joseph ogambye nti nze tombulira radio ndala okujjako 88.8 ey'obujjajja ne 89.2 emanduso Wangala Baffe Chuchu. John Bosco Semwembo ogambye nti mu butuufu CBS yenzimbye okutuuka wano wendi, njigiddeko bingi nnyo kasookedde nga ntandika kugiwuliriza okuviira ddala ku pulogulaamu y'omugenzi Venancio Ssennoga, Ernest Lule Basajja Kambwe okutuuka mu biseera bino ebyakkirizo bagaana eya Made in Sereko ne londoola ensonga eya Dr. Sam Kazibwe, pulogulaamu ekiri ewala kaliisoliiso kkulu yonna amawulire ga CBS agasinga okuwulirizibwa waliwo kkojja Sali Damascus oyo pulogulaamu yonna gy'akola ennyumira okusinziira ku mpeereza gy'aweerezaamu ayigiriza toyinza kumalako pulogulaamu ya kkojja Sali Damascus nga toyizeemu Ssabasajja Kabaka Awangale. Natasha Pashero ogambye nti amawulire ageesigika amasunsulo obulungi era amasomo obulungi era agakutta omubabiro gonna ogasanga ku CBS ako ne pulogulaamu ezizimba munnansi Awangale nnyo matumpagwa. Magilu Richi ogambye nti bingi ddala ddala kimpa obuzibu okubimenya ekimu ekimu ayi bene tweyanziza nnyo tweyanze ego okutuwa radio CBS FM yogayoga nnyo. Franka Francis Sechewo ogambye nti kugatta abantu ba Ssabasajja Kabaka n'ebirala bingi nnyo. Makumbi George William ogambye nti gwe mukutu gwa mawulire oguteekubira mu mawanga n'eddiini yadde mu bibiina by'obufuzi. Abateesa balala nga Kato Joseph Kakoza, Waswa Sipiriani, Kalanda Arnold, Nasanga Nora Nsito, Nakalanda Winifred, Mariam Nachide, Sabiti Eliasi, Bukenya Frederick, Seru Nkuma Yuda, Kayanja Geoffrey, Sendi Akimu, Jali ya Mugerwa n'abalala bangi, endowooza zammwe tuzirabye mwebale nnyo.
Ngataba tesa balala baise ku WhatsApp ku 0703-255-258 muteseza bwe muti maloboozi gammwe. Nze Esther omugisi wa Kabaka wa Nechuwafu West Montebe. CBS chenja gara kochidi echintu chimwe ulirize ndowoza zaba uliriza bayo atinezitika kumpeo awa uliriza abalala nabune baziganyuramo. Manya abudu mikidadi echamuliwa chabasa ituigirizo kukola Kabaka ya tutela we miliramwa ejenja ulo mtusenzi denetuiti mukani tufuka bamanyi mugwanga nga omulamwa gw'okulima emmwanyi mwanyi teriimba tugiwulirira ku Ssabasajja. Nze Ahmed Suleiman wa South Africa. CBS eyambye nnyo okubeera nga ekitulo omuntu wa bulijjo okubeera nga eddoboozi lye liwulikika. Ekyokubiri tuwa amawulire ageshigika ogasanga ku CBS FM. Zeste Boni wano mu Nyendo. Radio ya Ssabasajja kyenjagalako kwe kubeera n'abakozi abamalirivu ate nga bamanyiki bakola. Ken Rogers Nsubuga sinzidde kata naye Ssabasajja Farmer kyenje enyumirizaamu okusooka njigiddeko okuwangaaza abakozi ikikulu nnyo bw'oba ne business n'owangaaza abantu bo b'omanyiganye nabo ate n'osigaza omutindo ekyo kyo etaddewo omukululo gw'amaanyi okuuma omutindo n'okuuma abakozi obubonero busatu. Chairman Jimmy Walugembe ekyansi, tunyumiriza nnyo CBS etutumudde abantu okusingira ddala mu by'obufuzi. Abantu bangi bejjeeyo abaweereza ababadde ab'amaanyi ate ne batwala mu by'obufuzi. Nduga Shabane nga asinzidde mu kibuga kya Ssabasajja Kabaka Masaka City. CBS njenyumirizaamu okuba nti bwe mpulira eggulu ntivudde ku CBS siddamu na kubuusabuusa. Katende Fira Munasingo nenyumiriza mpereza ya CBS etumbudde olulimi omuntu wa wansi programu kaka liso liso parliamenti yo na maulile genyini agasomero Munasingo wa marabano na bamwe wale nyumwe wale kusajja kula za CBS njenyumiza mkwe ni ya presidenti wa manye siwogirako asoko kumileza watu menisi wifa ya mbuga watu menisi wifa mwusio na maibale nyue la mgendi lao maibale maibale yedera siga desa mama yuko wanika singe jimwakso. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Ssabasajja Farmer gakutuusibwako Modernity, amajana agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Ledio y'omutanda Ssabasajja yenyumiriza nnyo mu nteekateeka z'ebyemizannyo ez'enjawulo mweyisa okukyusa ku mbeera z'abantu mu myaka 2026 gyeewezeza olunaku olwaleero ng'eweereza Obuganda n'ensi yonna. Mu 2005 CBS yatandikawo akazannyo k'obwongaako ebibuuzo by'ebyemizannyo aka CBS Bingwa nga munaabawanguzi baweebwa ebirabo eby'enjawulo omuli ensimbi enkalu, pikipiki, TV n'ebirala. Akazannyo kano okubale kaatandika abantu bazze bawangula nga bakoze ebintu ebibayambye okukyusa ku mbeera zaabwe nga bangi bafunye emirimu ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo, abalala beeyambisizza pikipiki ze bafunye okukyusa ku mbeera zaabwe n'obulamu bwabwe ng'abo mwe muli n'amakula Aneti eyawangula mu 2019, Kasujja Roberto eyawangula mu 2015, Mukasa Joakim eyawangula mu 2014 n'abalala bangi. Mu myaka 2026 radio ya Kabaka Ssabasajja ebadde nsaale nnyo mu kutumbula empaka z'omupiira ez'amasaza ga Buganda nga olutuukidde olwaleero ng'empaka zino ze zimu kuzisinga ettutumu mu Uganda ne ku ssemazinga wa Afirika. Radio Ssabasajja era be bamu ku bavujiriza abaatandika n'empaka zino ez'amasaza nga ziddamu mu 2004 era okuva olwo CBS empaka zino eziweereza butereevu okuva eyo mu bisaawe emipiira gye gizannyirwa ekyongedde obuwagizi n'ettutumu mu mpaka zino ne zituuka n'okuvaamu ebitone ebigenze mu ttiimu ya Uganda ne kirabu ez'enjawulo wano mu Uganda n'ebweru wa Uganda. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Olwaleero giweze emyaka wajinda ba 26 beddu kasookedde nga radio ya Kabaka Ssabasajja mujugumiza ggwanga gy'owuliriza kati egenda ku mpewo n'etandika okuweereza abantu b'omutanda ne bannayuganda nga Ssabasajja empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Fredrick Ronald Mwenda Mutebi owookubiri yasiima radio y'eno n'egenda ku mpewo nga 22 ogw'omukaaga 1996. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku radio y'obujjajja.